po jako akawuwo. Energy for cooking food is more expensive today than food. Bannakibiina kya NRM bano okusinziira mu kago mu beegattira ogwa Revolutionary Guards bagamba nti ebimu ku bigendererwa byabwe kwe kununula ebyo gavumenti eno bye yalwanirira okulaba nga biddizibwawo omuli obutonde bw'ensi, embeera z'abantu ko n'ebirala. Naye mu buwanvu kitegeeza Revolutionary Guards kitegeeza abantu abamaze okulaba ku bibala eby'abantu abaalwana okununula eggwanga lyaffe wajje livudde waawe tuli naawe twagala okulitwala nga tetwetabye mu butabanguko wabula okutunulira ebibala n'ebiruubirirwa bigendererwa kubanga NRM ezimbye ebintu bingi ebitambudde naye bitono ebyogererwa bitono abantu balaba bya ku maaso wano ebyokumpimpi. Nelson Muwoomu omubaka w'ekigulu annyonnyodde ne ku nteekateeka gye balina okuyambako ku bugugulano obuli e Karamoja mu mbeera ey'okukuuma emirembe. Awekitiibwa bwe twogerera General Muhoozi Kainerugaba nga komanda wa Land Forces yatuuseeyo olwaleero ababaka abava e Karamoja abakulembeze bonna abava e Teso n'ava Choli bayitiddwa mu lukiiko olw'enjawulo enkya olwokutaano okutema empenda zonna ezinaatebenkeza Karamoja sub-region. Karamoja bw'ebeera n'obutabanguko eggwanga lyonna likosebwa kubanga ebyamaguzi ebyali badde bikozesebwa ebiki byonna bibeera bitabanguddwa. Waliwo emmere etwalibwa for example gye tulima ebisogo Karamoja bagirya tejjagenda nga waliyo obutabanguko. Okero Francis ssentebe w'omukago guno annyonnyodde ekigendererwa ky'ensinkano eno n'ababaka ba paalamenti kw'ossa okulambika ebiruubirirwa byabwe nga Revolutionary Guards omuli enkulaakulana okuyamba ku bavubuka ko n'ensonga endala. Ffe ng'aba members ba RG tulina basanyifu nti leero twadde ne meeting n'aba members ba parliament okutunula ensonga z'enkulaakulana n'enkolagana ennungi n'aba members ba parliament okulaba nti kye twagala okukola ng'aba RG Abannayuganda basobole okufunamu tulabe nti Uganda tutwala Uganda mu maaso y'ensonga enkulu nnyo lwasi leero twaze okutuula wamu tunyweku kacaayi. Ebigendererwa bya RG ebyegendererwa enkulaakulana ekyo ensonga nkulu nnyo na ensonga z'abavubuka ekintu kikulu nnyo okutunula omuvubuka nga omukulembeze wa leero n'eyenkya kintu kikulu nnyo ekyo. Twagala okutunula omuvubuka ng'omuntu asobola okuzimba ggwanga nga bamuwadde gukozesa. Mu birala bye basimbyeko essira kwe kwegatta ku nteekateeka eza gavumenti ez'okusomesa abavubuka eby'emikono nga kino ate kyo bakitandiseeko dda. Omulamwa gwa Revolutionary Guards tutunulidde nnyo ku muvubuka nti omuvubuka yasobola okulembera eggwanga nga nze yavuddewo. Omuvubuka yasobola okomandinga yalina eddoboozi kitegeera kati omuvubuka twetaaga omuvubuka anyumirwe eggwanga. Lwaki nti RG tutunulidde ku nkulaakulana ya muvubuka tugenda mukulaakulana tutya wedda twogera mu kusimba emiti tugenda basikiringa wenjogera wano twafunye ettaka amasana acres 8 tugenda kuzimbawo skilling centers nera nga tugoberera enkola ya presidential skilling initiative. So we are working in partnership with RG Rural Development Programs in Karamoja. And one of the areas we are targeting right now to give economic empowerment to warriors who voluntarily hand over their guns to the government. Coordinators or people who are planning for the next disarmament, which has already started, it is ongoing, that they should mind about the removal of the gun. After removing the gun, what will come next? So, what I can only say as a leader, we need to come together. Leaders and the government, the leaders from Karamoja region, we sit together, of which we have tried several times.